ngatuvudao 19 tuli ku fame lounge echo muchimanyi wa karoka sita list go and support her 19 ku fame concert ye bivoganic ne wali ajja kubanga kujanjaba chibiri stede genda wali ku Jesco Plaza oita item akoliko kakati Kenzo naku yakoze press conference ku Salama Road ku office za wali za big talent. Press conference yabadde ya bitu bisatu okusinga bena major inze omwabadde politics bino bisimya byagenda mu state house kinategede koti era agenda ya ali Hoima olavude kawanda ku concert yavuze vuzinga da Hoima ngagenda kuimbira kunakulu amwabadde wa stadium kunakulu amamuru manyo labadde wa stadium sefe ngabamwe agenda kubera Hoima ngamujja kuzona kulu amwe abalwadde kakati ono mkuru bwagenda ku press conference bino yogedde kwa manga ensonga ezo kubera enkulu ennyo yatadde nnyo ku nsonga z'embozi y'ebisiike ebiyitingana. One yeganye ensonga ezo n'agamba nti embula muwe talirya bisiike kyekisooka ekyokubiri talibikola wantu wonna si ye Kenzo. Era nakora disclaimer about that thing. Nagamba nti nageno mwogerako nti muli wa kisiike agenda ku facing the laws era agenda kuwawabirwa. Ojja kuba olina kujja obujja proof. Gwe kasoma mwogerako nti Kenzo yalidde kisiike oba kirya gwenge baluwa esoma. Nga bakuvunaanirawo the and then ng'onnyonnyola yabirirawa yabirya ruddaki yabisiikisaaki. Awo tuvuddewo. Then nagamba example egenda kubera ya mukyala Magi gwe muita nalongwa AK-47 yagenda okusoka mukaguli wonna wali Kenzo yogedde ko ne bandamateeka be ne bamugamba the best way is to sue okusuinga kwe kulopa musango mukyala Magi asavingibwe ebbaluwa annyonnyole agio proof ezo ziafulumiza mukatambi ka audio nga alangira Kenzo Harmonize ne God's plan n'abalala okubanga baalisiza omwana wabali ebisiike ne bamujja ku bya boiro n'agamba mukyala Mag is going to work as an example ye n'agamba ye hasla yabimanyira yandibadde abyesonyiwa natabifanako kubanga baliwo okwogerwako wali buli omu yandiyagadde okuba ate bangi baagala bamugyewo abaagala omugyewo balowooza nti oba naamugya ku topu ne bamutemayo bajja kutuulayo ekifo kyalimu nga Kenzo ensi yonna ekyagala byabadde ebigambo bya Kenzo n'agamba nti yabadde akirese kuba bamanyira ebigambo boogeddwako naye for the sake of abawagizi n'abo abalumirirwa ne famire ye n'abo abamukiririzaamu yensonga lwaki agenda kuwawabira mukyala Magi Nalongo agenda kumuwabira omusango guli gwennyini ogw'okumulebula mukyala Magi agio proof ekakasa nti Kenzo asiika ebyokulya. That is it. Era anytime yagambye baloya bamugambye bagenda kusavinga Magi wonna wanabeera ekipapula ekimuvunaana. Then bw'analemu okujja obukakafu nti ebyokulaba bisiika nyonyone buto bwe babisiikisa ajja kuba ayolekera kaguli to explain more about those issues. Aone mbera wetu use. Munyike nyivu enyo na agama anti. She's going to work and as an example. Abantu balekera ugina ngabono na amanya gaba nawe. Ye mkuru Edilisa Kenzo. Musuza. Boyabade wali. Ku Salama Road. Elawe ya vuda wana agende kwa wana performing ya miziki je. Bwe kutio. Bwe guli. Mkuru semyo kwa zolavu niga. Munyivu nyo. Ulo kubange semu lebu de. Olo kubanga ambubali yivisike. Bubwilo babivuddeko. Yoyo mkuru Kenzo. Tukusasideko tato. Lebi game binje bikuitinga nako. Na yeguma. Nseri woko yogiru wako. Bija kumana bigweo. Awe tugeza. Bija kumana bigweo. Just put your things. Nenga. Ebibozi bie. Ebibozi bie. Ebibisike. Banda. Embose nyuma na kuhuli. Na mbabuli na mazima. Eh. My friend. Omuto kwa gira kechechi gambo. Ntigundi. Ochidia. Bako gira kechechi lala. Achi do muda kuita ngomubi. Na yo muda kuita ngomubi. Na yo muda kuita wafungu debano. Kali. Tuli kugana lifestyle. Kenzo tukusasi denye vigambe vyo.
omwaka guno tojja kugweyabira kyemmanyi because gwe omwaka gwe bakutwaliddemu omukyala mwaka bwe bakuvumidde ebivume byewa n'ebyawa. In fact Kenzo yagambye over his mother's dead body. Omuntu kasalaire anateekamu omugenzi omanya giwunye kati yalaidde mu linnya lya nnyina n'agamba mukyala maga ajja kundaba ogenda nga njogera ebigambo nesagala bwerabiri mu katabi ka gulendi yatugambyeko nti ebintu bya maga bino bye mulaba biri ku mukwano maga yatraumatized oba kiki oba bamugobye bambi kati yali atabitegeera ate nga ali tumbo ya musajja ngamba ali lubutolaani lwa gulendi kati so tunaabiraba kati balinde weekend gye binaggweera samonizi za mukyala Nalongo zina zimutuuseeko ajja kutunyonnyola bwanaaba yeetonze bakkaanya biveewo tunaabiwuliza kyonna ekinaba kizze. We shall tell you what has taken place. Fetuliwo kubategeeza nga lifestyle ne tubanyonyola ebimuta okubanga mumanya awe together. Nze waso Emmanuel Kwanidiga weekly sali tubeera okubanga tukutuusako stories zino nga bulijjo.